tuli bakitiibwa abooluganda okusinga n'ezi malayika ezikyali mu maaso ga Katonda. Kubanga Bayibuli etulaga nti malayika ziweereza ffe. Kyava atugamba mu kitabo ky'Okuva essula 23:20 aga nti laba ntuma malayika mu maaso go akukuume mu kkubo okukukulembera akuleete mu kifo kye nateekateeka. Mpulira overflow y'amafuta aga God's positioning system. Katonda atuma malayika, awadde malayika amaanyi akukulembere, ebirooto byo abituukirize. Atuma malayika akukulembere, akutuuse mu kifo Mukama kye yateekateeka.